sibira mu bbwa kitalo nnyo ddala mukama muwumuze mirembe era n'abenjuye mukama bagumye n'abantu mu Northern Uganda mwenna mukama bagumye okuvirwako mutabani wammwe omwana wammwe then enkola y'emu olw'okuba nti zisisosola oba oli mu gavumenti kasitoba ng'osigala mu Uganda njala tutwala kusawusira kwange eri abenjuye omugenzi General Pecos Kotesa kitalo nnyo ddala okuvirwako taata wammwe muganda wammwe era naye yatufaako nga nkyali mu kkomera naye nga mujjukira bulungi nnyo nali namugambako nti bayinza okuba bamwetaaga babasinga okuba nga beetaaga obulamu bwe era ne babutwala kitalo nnyo ddala so naawo era njagala okutuusa okusaasira kwange bannayuganda bonna abafiiriddwako abantu baabwe wepo ne baganda baffe mwenna abali mu makomera abali mu kubonaabona buli omu gyali mukama abenga akukingiriza osobola okuyita ng'oyita mu mbeera eyo yonna awo no bwe mmala okunyololwamu n'abantu bonna wepo n'okusasira Ssaabasajja Kabaka olw'okuviirwako maama erikowe n'endiwummuza ngenze mu kkowe eryokubiri njala okutwala omukisa guno okwebaza bannayuganda mwenna buli mujje muwangalira mu nsi yonna nga saawuddeemu gwani nti mwebale nnyo mwebalire ddala olw'obuvunaanyizibwa n'obuvumu bwe mwalaga nga nkwatiddwa nga nnumbiddwa n'entwalibwa abatamanya ŋŋamba gye bantwala okuntereka okumala emyezi 3 weddu njala okwebaza emirimu gye mwakola egyasobozesa okuba nti nakati wano wendi ndiwo lwa buyinza bwa Katonda nammwe bannayuganda buli omu eyakola kye yakola okusinzira mu nsi wali beebazizza abeekalakaasa okwetoola ensi yonna sigenda kumenya linnya lya muntu oba lya gundi wabula buli eyali group leader nammwe mwenna abatwala obudde okwekalakaasa bannaye mukama wonna we mwajja abaddizeemu balinye mubalire ddala buli nsi we mwali bwe nva mu kkowe eryo nja kwebaza bannayuganda mwenna abakwata mu ndyanga ne musolooza obuuma obwasobola okukola emirimu gye bwakola mwebale nnyo mwebalire ddala era mbategeeza nti ekyo kye mwakola kyali kikola kya buzira nnyo nzaani gwe mwassamu obwesige okuba nti munnwanira eddembe lyange ne mukwata mu nsawo ne muggyamu obuuma obwo olw'okuba nti ebyokwogera nna bingi ate nga mwandyetaaze okumanya biki ebiddako njagala kusaba mbategeeze nti olunaku olunaddako nja kubategeeza obuuma bwe nafuna era nja kusaba bekikwatako abakuŋŋaanya obuuma bonna musobole okuba nga mutegeeza bannayuganda be mwakuŋŋaanyamu obuuma ensaasaanya y'obuuma obwo nange oluvannyuma nje ntegeeza ensi yonna obuuma bwe nafuna olwo tujja kuba tuzze ku mulamwa omutuufu ogw'okulaga ennyingiza n'ensaasaanya naye nga njala okubaza mwenna bannayuganda buli omu yatoola ennusu nti webalina webalire ddala wonna wajja mukama akuddizeewo awo nno nga nvuddewo njala kwebaza omukulembeze wa National Unity Platform omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu webalina webalire ddala ssebo mukama wange olw'okutwala obuvunaanyizibwa bwepo n'abakulembeze ab'ekibiina kya NUP ne bamemba ba Parliament naye akensuso nja kwebaza nnyo abantu bano wammanga nja kwebaza omukulu akiikira ekitundu kya Kyaddondo omukulu amanyiddwa nga Honorable Nkunyingi Muwada taata njala okwebaza ekyensuso nti watambula n'otindigga engendo okuva ewaffe Kyaddondo n'ojja mu Butuluuki okuba nti onoonya omusajja gwe sirowooza nti yali akukwatako nnyo olw'okuba nti olina omutima gwa Uganda n'otindigga olugendo wabala nnyo balire ddala bano benjogera baatuukira ddala ku kkomera we nnali era baatwala obuvunaanyizibwa Honorable Nkunyingi tojjanga okwo waziika wamala njala okwebaza muganda waffe lawyer oba counsel Anthony Wameri watuuka ku ttaka newankubadde wafunamu obuzibuzibu n'otasobola kutuuka we nnali olw'okuba nti wali mukosefu n'osobola okuddayo webale nnyo webalire ddala ssebo era nkusaasira obulimu bw'oyitamu osobole obusuuka njala okwebaza muganda wange Patrick Kakeeto mwenna gwe muyita Pato muganda wange tojjanga okwo okoze omulimu gw'amaanyi nnyo okuba nti obaddewo mu biseera byonna ate nga ebiseera byobaddeyo si byangu nnyo n'osobola okuba nga wayita mu njega eyo abantu abamu sigenda kwogera mannya gammwe olw'ebyokwerinda olw'okuba nti mulimu abantu abasalwa nga ne bw'oyogera erinnya lye ye tajja kusalwa naye nga abantu mwenna abakola omulimu gw'okutuuka ku ground mbeebaza nnyo amannya agamu nga sirikiddwa ensonga nti abantu abamu security yammwe si nnungi naye ffe abaasalawo era amannya asobola okugogera njala okwebaza omukyala gwe bayita Shakira amumanyira Shakira naye nze mumanyi nga Shakira azaati tuwangale nano mu ggwanga lya Butuluki mu kibuga Istanbul mukyalo no Shakira yalaga obuvunaanyizibwa bannayuganda bonna bakuŋŋaanya mu kibuga Istanbul omu ttake n'atindigga olugendo naye okujja okundaba wankubali teyafuna access kundaba naye nategeezebwa nti waliwo omukyala munnayuganda era ekakasa ku kkomera ne ku poliisi ez'enjawulo mukyala Shakira azaati wonna wooli mwannyinaze webale nnyo balire ddala okutwala obuvunaanyizibwa
na buli kimu kyonna kye wakola we bali nnyo balire ddala. Abala sigenda kwogera mannya gammwe naye mwetegedde olw'ebyokwerinda mwe bali nnyo omulimu ogw'amaanyi gwe mwakola olw'okuba nti mwanwaniza. Wano njagala kuzzaako okwebaza bannayuganda mwenna nga sisosodde mwe bali nnyo mwe balire ddala. Si kyangu okuba nti mwayimirirawo mu kaseera akazibu bwe katyo naye mwe bali nnyo mwe balire ddala. Nja kwebaza bannayuganda bannange mwenna tukola omulimu gw'okwogera ba bloggers mwenna mwe bali nnyo mwe balire ddala abaalwana. Sigenda kumenya mannya naye mwe bali nnyo mwe balire ddala abaalwana. Mu kino mwakola omulimu gw'amaanyi nnyo weppole bannayuganda abeekalakaasa okwetooloola ensi yonna nti omulanga gwammwe oba enduulu zammwe zaakola ky'amaanyi nnyo n'okusinga amateeka bwe gandikoze. Kubanga mwatabaala buli mutimbagano gwonna ne mugenda ku buli embassy zonna bannange mwe bali nnyo. Sisobola kwebaza Ssekinnoomu okuggyako bebaza Lufaaya mwenna mwe bali nnyo balire ddala. Mwe temanyi kye bayita freedom of speech, freedom of expression tekitegeeza. Kitegeeza ebintu bingi nnyo nti n'omuntu eyandibadde tategeera ki ky'ogamba akitegeera. So njala kwebaza bannayuganda mwenna abaasobola okwekalakaasa. Ekyokubiri nga nnaasala ogera ku kiggula luggi ba bloggers banne bwe tukola omulimu gwe gumu. Buli muntu yalina obulumi obw'enjawulo okulaba nti Lumbuye afuna obwenkanya n'okumanyibwa waali. Kituufu nnyo. Era buli muntu yalina obulimu bwa njawulo mu sekita mwe yali. Era buli muntu yali akola ekisaanidde okulaba nti Lumbuye ono afuna obwenkanya era ava gy'ali asobola okukola ki? Asobola okuba nga ateebwa. Mu kyo twafuna miscommunication, mwafuna miscommunication ne mistrust ne misinformation. Ebintu bisatu byaleeta obuzibu. Ba bloggers baganda bange mwenna abaavaayo ne mutandika okulima empindi ku bannayuganda abamu abaalaga obwetaavu mu kuba nti baali bannoonya bwe baali bantadde nti njagala basaba bannaaye bwe mubanga mugenda okutandika okulwana oba okuvuma omuntu yenna musookanga ne mwetegereza omuntu gwe musalako ebigambo. Njagala bagamba nti ebigambo bye mwayogera byali bingi nnyo olw'okuba nti twali mu bulumi ffenna nga mulumibwa n'ebigambo ebimu tebyali bituufu era abantu bwe mwakonjera. Njagala kubasaba nti bwe muba musobodde okudda mu bokisi omwo beetondere baali bantu batuufu n'omulimu baali bakola mutuufu. Lwakuba nti waliwo miscommunication ne mistrust mu nkola ey'okunoonya Lumbuye. Naye nga njagala okubategeeza nti abantu abo tebalina musango. Mwafuna bufunyi miscommunication, misinformation ne mistrust. Era ba bloggers bannaye mwenna mbasaba n'obuwombeefu nti tukole ekintu kye kimu olw'okuba nti tuli ffenna bannayuganda twagala enkulaakulana twagala enkyukakyuka. Buli muntu nsaba eyakola ensobi n'avuma omuntu gwe yavuma ku lwange bannaye nsaba buli omu asonyiwe munne kubanga tuli bantu tusobya. Kuba nkimanyi abantu bangi nnyo baavumibwa olw'okuba nze olw'okuba ani naye obutakkanya bubeerawo naye tubumalawo tutya. Obutakkanya bubeerawo tubumalawo tutya. Tulina kuteesa na kumanya ky'ekituufu. Tugamba nti obulimba bukeera nnyo naye amazima ge gasooka mu maaso bwe kitabo kiri. Obulimba bwali mungi mu kukwatibwa kwange wa bizibu byange naye ate amazima ne gavaayo ate gakyavaayo. Mu ekyo ngenda kusaba mubagambe nti buli muntu yenna eyafuna information enkyamu ne mutandika ne mwevuma ne mukola mutya bannaye nsaba mu nsonyi okubanga yali nze yaleeta obuzibu naye ng'ekintu kiri nti ba bloggers bannaye mwene bwe tukola omulimu gw'okwogerera eggwanga n'okwagala enkyukakyuka twetegereze nga tetunnagenda ku kintu kyonna kuwalampa muntu kumwogerako bigambo bikyamu kikolwa kikyamu nnyo. Eryo nno kuwanga ndivuddemu nga nfundikira njagala kugamba bwe nti ebigambo bingi ebyayogerwa okwetoola ensi yonna mu gavumenti ya wakati mu bantu abakolera gavumenti ba bloggers abakolera gavumenti abaali beekwese nti bakolera enkyukakyuka kumbe nabo bambega bantu bangi nnyo n'abalijali mikwano gyange abayogera ebigambo bingi. Ekyo si kyekizibu. Ekizibu kiriwo ekiti nze nno sina muntu gwe ngenda kulumba adde okuvuma wadde okunenya. Ndi munnayuganda ayagala enkyukakyuka ey'emirembe atagenda vuma muntu wadde okulumba omuntu n'omu. Oba wanjogerako ekibi kyonna Mukama akuwa omukisa. Oba wankonjera ekibi kyonna Mukama akuwa omukisa. Oba wayogera ekigambo ekitakwatagana ng'empale za Mukama wo Yosefu Tabasiro mutano wa Kalekyeze Mukama akuwa omukisa. Ekyo si kizibu kyange. Ekizibu kyange kiri nti mwenna mulina ekirwadde ekyabayingiramu kye bayita Yosefu Tabasiro mutabani wa Kalekyeze syndrome. Sisobola kunenya kobere bloga kobere munnamawulire kobere TV. I can't blame you. The only person whom I'm going to blame is Yoseri Utabayisirwa, the son of Kalekyeze. Is becoming infectious to all Ugandans.
whereby he bribes each and every person so that they can forget about their nation. So sigenda baninya ngenda kunya Museveni kye kirwadde ekingide buli muna Uganda yenna omwerabiza okwagala ensi ye. Era temusubira nti nabbologa bwengenda okulumba, temusubira na TV gengenda okuvuma, temusubira na mawole gengenda okuvuma, oba omuntu yenna eyajogera kibi no obuzibu sibwammwe. Ekizibu ekirwadde kye bayita Yosef Tabasira mutano wakalekezi kye kirwadde ekirumbi banda Uganda mwenna. Ekirwadde kijja genda nga tufunye gundi, tufunye jabu yakyo, tujikube ekirwadde kiva mujja sigala tuli banda Uganda tugenda sigala omufekka. Naye kye kirwadde nga kikoze ekyo kigenze kati sina bwe ngenda kunenya okujjako bagamba nti mulowooze emirundi ebiri ensi Uganda etusinga ffenna. Nange kennyini ensi Uganda ensinga. Museveni ensi ekusinga, TV z'omu Uganda ensi ebasinga. Abaatusookawo singa bakolanga ebitukola singa ensi teriiwo. Kale n'olwekyo mwenna bannayuganda sina bwe ngenda kunenya eyakola ensobi eyasasulibwa ovumera ombuye okole buli kimu ekikyamu. Mukama akocho singo okwagala nerowooza nnyo nga tonnava mu nsi yo. Obusente obubakuwa ze zimu ku ssente z'omuwomusolo ezisasulibwa. N'olw'ensonga eyo sigenda banenya ngenda kunenya omuntu waku Museveni kyekizibu kya Uganda. So si babbuloga, si bannamawulire, si aba social media oba bannayuganda basekinoomu. Ekizibu kya Museveni yendwadde eri mu bannayuganda ebatuusizza okuba tebakyasobola kwerowooleza okujjako kulowooza nti buli mwaka atemu ekyo kyakola ki ekyanguwa.